Mbeera ya honorable nga bwe nabategeeza era eri promising enjawulo weeri njala okutwala omukisa guno okulabula mikwano gyaffe kubanga saagala kukozesa lulimi luvoola saagala kukozesa oba olyawo ddoboozi kambwe njala kubeera mukkakkamu mu mbeera zange eza bulijjo nga neegayirira abo bonna tumanyi nti honorable Ssegirinya alina emikwano tukimanyi nti emikwano agirina world over naye ensonga y'ebifaananyi nkulu nnyo kino kitususeeko kalu nti omuntu ali omu yekka eyaweebwa olukusa okuba ekifaananyi that is His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga oyo mukama waffe ate era yakkirizibwa olw'ensonga ezitali zimu naye baganda baffe ekifaananyi kya pulezidenti olwafulumizibwa ate ne wabaawo ate abagukozesanga oboolyawo ba mileage okwongera ate okufunirako honorable Muhammad Ssegirinya bannaye privacy y'omulwadde ebeere tugikuume omulwadde tumukuume nga you know aweebwa ekitiibwa kye so nga ate naffe abajjanjabi tuyina ebifaananyi bingi nnyo naye tetusobola kukola ki kubita kubanga kikola ki privacy esigala nga ki so n'olw'ensonga eyo anaddamu okufulumya ekifaananyi ng'akyekubizza oboolyawo ne honorable Muhammad Ssegirinya nga bakyali mu ddwaliro nga eddwaliro terinnavaayo oboolyawo okukola official statement nti ekoze eki gyemusiibudde kajja kujjuutuka tetugaana kukyala okukyala mukyale naye azilongazi nti eddwaliro likyamanaginga honorable Muhammad Ssegirinya tujja kubasaba ebifaananyi ate n'obupande kwebuli obulaga nti ebifaananyi wano tebikkirizibwa naye era oli najjayo essimu ye n'asalawo okulaba nti obaoliawo akuba honorable Muhammad ekifaananyi zimu ku nteekateeka ze tuyina nga twaniriza honorable Muhammad Ssegirinya tuteekemu enteekateeka eyo ya Mr. Update Selfie Day kubanga abantu omukwano gwe balina ku honorable Muhammad Ssegirinya buli kiisa ayagala selefi olunaku olutugenda dukuteerawo Mr. Update olunaku oba tunaabakwakamu esi wano oba tunaabakula gurandi oba tunaabaku Eden service park ebwaiso oba tunaabaku ofiisi wano olunaku olwo tulutongoze mu kawempe ne baganda baffe nabo bafuna opportunity eyo ey'ebifaananyi kubanga kiraze nti ebifaananyi bakola ki babyagala nnyo buli kiisa akuba ebifaananyi kimanye nti okikola mu bumenyi bw'amateeka era eno egenda kusavinga nga warning last warning okulaba nti omuntu yenna anaddamu okufulumya ekifaananyi kya Mr. Update ng'akyali mu ddwaliro amateeka gajja kukola ki amateeka gajja kulamula.